nkweyanziza nnyo kuba nti okkiriza n'osalawo n'ogamba kw'otambule naffe nkya y'olunaku luno. Njala nno mmale okubanga nkutwalako mu basajja bakulu aba Hizbullah ate nabo tumale okubatuuki mu ngeri gye bakozeemu effujjo. Olunaku olwajja akawungezi nakulazi wano ng'amagye ag'eggwanga erya Isirayiri ng'agalumbye Lebanooni era ebitundu naddala ebiri mu maserengeta aga Lebanooni ebyo abasajja baabisesebbudde. Omuyudaaya bwe yatuuse okubanga asindika endege ze zaaluubiridde okubanga zikuba amaterekero g'ebyokulwanyisa gano gaba Hizbullah era nga gabadde mu maserengeta ag'ensi gye bayita Lebanon ne bakuba n'ebifo ebirala byebatugambye nti byabadde bya nsonga byabadde ebifo bya muzinzi nnyo eri bannaffe mukwano gwange aba Hizbullah. Eize ne yeewaananga egamba nti era weewaawo bano kye baakoze okulumbagana Golan Heights ne battirayo abantu 12. Omuyudaaya yagambye nti weewaawo naye ate era tetunnaba. Kumbe bino ebigambo byeyogeza naye nga binyiza abasajja aba Hizbullah era njala nkutegeeze nti aba Hizbullah banyivu. Oluvannyuma lw'okufuna obunyiivu obwo ku mitwe gyabwe abasajja ne bagamba nti kati kazoolere leka twemale eggayaŋŋano anti kwerumba na kwesasuliza buli omu ku munne kati katwemale eggayaŋŋano walowooza mu Hizbullah katonze w'ekibeerabeera. Abamu ku yo asinziira mu bbanga naye n'akubanga asinziira ku ttaka n'agamba nti awali amaanyi gaffe tumanyiwo tugenda okubanga tukozeseza ddala tutuuke okubanga tufaafaagana n'omusajja nno bw'atyo amanyiddwa nga Omuyisirayiri. Era kankutegeeze nti bano aba Hizbullah babombardinze ebyalo eby'enjawulo eby'eggwanga erimanyiddwa nga erya Isirayiri in response to massacres. Naffe ekyo tukikola wakati mu kubeesasulizaako olw'ekisanjaga bannansi b'eggwanga erya Lebanooni kye mwatanudde okubanga bwe mutyo nno mukola. Abasajja bakunjala nkutegeeze abakoze attacks on Israeli military sites mu bitundu gamba nga Manara ebitundu gamba nga mukwano gwange ebyeshituula eyo nnanga balumbye okwanukula musajja wa ggwanga lya Isirayiri olw'okubanga yatuuse okubanga abayisaamu eggaali. Kati omusajja mu Hizbullah agamba nti kyonna kyekiri bwebanga Isirayiri yeetaaga lutalo kusajjuka era nga nayo na bino byonna byekola ebikola nga biri mu buufu obw'okusajjula embeera. Abasajja bakulu bagenda kati kubanga bategeera kye bayita Hizbullah yaani bana abasajja batajetinze military positions ne deployment points ziba nkambi ez'amagye ag'eggwanga lya Buyudaaya. Abajaasi bangi ab'eggwanga lya Isirayiri bwe batyo nno batuuka okukuŋŋaanyizibwa mu bifo eby'enjawulo bafune orders ezisemberayo ddala okutandika okubanga batabaala omudooyi. Kati ekifo ekimu kyabadde bakuŋŋaaniddemu okubanga bafuna ebiragiro ate nakyo omusajja mukulu atuuse okubanga akigunda nnyo mu bitundu tugambye ebi Almanarasa koneshituula kibadde mukwano gwange mu nsi etaano y'abakirimaanyi. This action was taken in response to Israeli airstrikes on the Kalule and southern Lebanon. Nti kino kye tukoze omusajja Omuyudaaya kubadde ku mwanukula effujjo lyakoze n'atuuka okubanga alumba ebitundu byaffe biri mu maserengeta aga Lebanooni tubadde wallahi tetusobola kubanga tumuleka. Ekyo tubadde tetusobola kuleka musajja amanyiddwa nga Omuyisirayiri abadde ateekeddwa okubanga bw'atyo agabana. Okusira ku mawulire agabannaffe aba Hizbullah bano bagamba baalumbye abasajja bukulu positions ez'amagye ag'eggwanga erya Isirayiri era ne tutuuka okubanga tutondayo jahannama. Omuliro ogutuuse okuba nti gukwata wamu n'abantu abaisirayiri abali mu bitundu ebatuuse okubanga balumiziddwa mu bulumbaganyi buno omusajja bw'akulaga amanyiddwa ng'omu Hizbullah bw'asiimye n'akola ku basajja bakulu bano. Mukwano gwange abasajja bakulu abali mu kumujonyesa olwaleero era batubuulidde aba Hizbullah bino byonna bikolebwa mu linnya ly'okuyamba bannaffe abafirisuuti be tutayagala kubanga tuleka mu bbanga. Newankubadde nga amawanga mangi gabavaamu dda ffe bituteekedde okubanga tusigala ku mulamwa ogw'obbalwanira paka kakasa nti obuuli batwa ku buwanguzi. Kati nno ge mawulire ago bwe twokwotinga bannaffe aba Almayadini mawulire bwe batyo nno nga basinzidde wali munda mu ggwanga erya Lebanooni gye basinzidde okubanga batunnyonnyola ne bagamba nti Isirayiri yatajetinze ebitundu eby'obugwanjuba ewali ekibuga kibayita Alijaliri ekyo bwe batyo nno ne basobola akwegamba okubanga tebakirese bulungi. Kati n'Omuyisirayiri agamba tayimu etuusa abasajja bakulu bano okubanga tubalaga kubola zifaya babeere nga basasulira amazambi gaabwe. Kati nno kimanye nti nno muwali mu Saddaati omusomi wadduwa Kayingo akulinze wali mu bitundu by'e Namugongo muwali mu Saddaati nga
yambisa ekitabo ekitukuvu ekya Quranul Karim, nga yeeyambisa mukwano gwange nate obubaani, yeeyambisa bu oyiro waloka oyira kwentera okugamba akomwali musaddati yakali naye kayamba nnyo nti mmwe abalina embeera buli kadde y'okubaako ebintu ebiwamba emibiri gyammwe nawulira ebikutambula tambula weetaaga ka oyira ako keesaabe bulungi bwona keesaabe byonna ebibadde bikutambulamu bijja fuluma ate nga tokakiddwa nnyo era nga tokitaddeemu kinene byo byokka byokka bifiiringa nti wano si waffe ne bituuka okubanga bizzaako kakola tondeka nnyuma amaka gakukyankalanyeeko oba mirimu gye gikyankalanye viza y'erimi kiki ekiganya nyakuzoganya jangu nkulage waliwo abamu obeera n'amaka ago n'ogamba weka ntandika okulunda ku nkoko nnonde ku mbuzi mpola mpola naye okimanyi nti waliwo amaka g'osanga ng'ebyo tebirundibwa lwaki ensonga zibeerawo kati muwali musaddaati abagambye mujje musange namugongo asobole okubanga bw'ati akola akyasinga okubanga bw'atyo nno yeekakasaako nnyo ojja kubanga omufuna ku nnamba ezo ne ku WhatsApp kwali bulambalamba leka tumale okweyongera tutunuulira abasajja ba Hizbullah munnange mawulire getongedde okufuna bano batajeti nze nate assembly points ez'amagye agaggwanga lya Isirayiri mu bitundu gamba nga Shitula batuwulidde nti bakubye Shitula nga beeyambisa appropriate weapons ne bakubira ddala ku nnyama awatali kukuba misi yonna amawulire okuvaako munda mu ggwanga erya Isirayiri ganuga confirm nze two rockets ezilandize mu Shitula strike a building and causing a fire amawulire nkugambye agaba naffe aba Isirayiri bwe gatyo bwe gatuuse okuba nti gakkiriza ekyo nti kituufu embwa zitukubye era ekizimbe ekimu kikubiddwa ne jahannama tuli mu kugizikiriza ebadde ekyagezaako okubanga tuzoganyazoganya ajjukira bino omusajja omuhizibullah byakoze abikoze akulaga nti abadde yeesasuzza omusajja ow'eggwanga erya Isirayiri olwa bombardiment gye yakoze olunaku olwajja olw'essande abwe yalumbye ebitundu okuli taraya ebitundu gamba nga beka ebitundu shabiha bul alishima ili kifarukila kiyamu tayral harufa ebyo nabiri masiringi tage gwanga erya Lebanoni omuyudaya yabirumbye nga agamba yabadde esasuliza ku basajja bano aba Hizbullah olw'okulumba Golan Heights gye batidde abantu 12 ekyundu Hizbullah kye kyawakanya olunaku olwaleero Air Force y'eggwanga erya Isirayiri yalumbye ne tawuni manyiddwa nga abasi ya maserengeta aga Lebanoni n'ebitundu ebirinanye Buruji al Shamali eyo ne refugee camp namba naye naye abasajja abayudaaya asebo jala nkutegeeze mukwano gwange nti bagitaliza Muhammad Raadi oyakulira Loiko gamba loyalty eri bannaffe bano aba Hizbullah ng'asinzira mu ggwanga erya Lebanon mu paramenti yagambye nti Israeli occupation come to an end defeat of for a large scale war against Lebanon abo mukama katonda bwabavaamu ne batuggulako olutalo olwannamaddala batuuse okubanga bazikirira bagenda kuzikirira kitegedde bulungi abo batonda abasajja batuuse okubanga balabudde naye nga ky'olina okubanga omanya nti omu Hizbullah tabalesi ekimu abakubye bubi n'abagamba nti muddangamu wetukyatuusawo n'olwaleero nkusimula okuba ng'otambula n'olutimbe olwawaaka.